Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa ate ne bakukuleetera. Mami! Wangi King. King. Thank you. Yono Lois from gobangambya agolola fa ab'emigongo egize gitayiwota. Ate kakati olwogunzijako. Ono si gugwo. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba bwe ku high density. Tukola bulungi emirimu. High density, high density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwabakungu otegeera ne webakira ddala bulungi nange banpolo city firis fit sleep fit sleep mpuliriza mama guno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wamahani twalayo mufaliso gwoli wa fit sleep gwoli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Ekyo ekintu nga nze saakyagala. Nze saakyagala nti nno bakwate gundi batuusa bagende bamusibe. Ate nange okufuna queen saamanya nti aliba nampisa bwe zityo. Gwe wamukomboza wamala kumanya waabwe. Omuntu omulonda otya mu kkubo n'omuleeta awaka mbu akufumbire. Maama omwana omuwala oyo si nze namwefunira. Mukwano gwange amuzayi yamunfunira. Nze nange si kye nali ndowooza era si kye nali neetaaga. Ate maama kye njagala omanye gwe bw'oba oguze wali ng'ogula muwogo toyinza kumanya nti oba akaawa oba takaawa. Nakusooka kumala kumulyako n'omanya nti ono muwogo gwe naguze akaawa oba takaawa. Kakati ng'olwo lwaki tokimanya akwata ate omuzzukulu wange gwe nakeera ne mmanya nti ndi n'omuzzukulu. Ankwata owange omwana n'amukweka omuzzukulu wange. Maama nange saamanya nti najja ayinza okuba n'omuze ogw'engeri ng'eyo. Era nze nange kennyini saakitegeerako nti oba omwana abuze bw'ati oba bw'ati. Singa nakimanya nti queen yakikoze nange nandibadde gwe nsooka okukwata ne mukwatako namaanyi nnyo okusinga lwe ng'osobola mukwatako oyo omwana. Nze maama. Kati olaba ddiiru zaffe we zifudde. Kati oyinza otya okugamba batuusa nti munnange batuusa wange jangu onyingire obeere mu maka muno. Gwe oyinza okikkiriza ng'obadde mukomera ate gwe wamusibisa osobola okikkiriza. Ekyo ate kakati kirina kye kituwa kati ali mu kkomera era abeerera ddala eyo. Nibatuusa wano bwe mba mumatiza mumugamba nti anti kakati oli yali akoleseko oluyanja nange sijja kukkiriza kuvaayo abeereyo kati ekifo kikyo. Gwe obeera ggwe nga gwe gwe baasibako ne bagamba nti obeere wano osobola okubeera mu maka ge baakusibiramu. Maama nga batadde. Oyogera lwakuba tosibwangako. Kyoyogera lwakuba towanyikomera. Kakati gwe maama maama. Kati kyova oyogera ng'oniigina wenna n'okubadala obadala. Nene. Mama ate si bwe nti. Twala eri kati oyogera nga abadala. Okudalira omwana wa munno. Mama nina kyembuuza. Kiki? Kyogamba nti nno singa kakati obadde okola mu kampuni ngambe ne bakukwata ne bakukwata ne bakusiba ng'okola mu kampuni n'omala odda bwe bagamba nti kati gw'okulira kampuni eyo ogaana. Ssebo nno kaakati kankubuulire byonna by'olowoozaako bifudde bifudde bifiiridde ddala tewaliwo n'ekimu ky'ogenda kulowoozaako ate kino nkikugamba tojja kuzza wano bakazi bo bonna sirina gwe njagalawo. Kakati maama wonna we bamuteera n'agamba nti afulume papa nze sijja kunyega kigambo neki nze nja kuleka byonna gw'oba opikamu ogufumba. Ebyo mbadde mbikola luli nga batuusa tanasibwa sikyalina bigambo byo naawe. Weefueko wekka. Maama tovaamu naawe otolaba nti nkulirira. Bw'oba okulirira kulirira nze tombuulira na bigambo nagambye nakowa ebigambo ebyo saagala nakumumanya. Maama sevaako toddamu nakummanyiza. Mama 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 wakandaba kati wano obadde onfuumuulanga buli lunaku obadde ng'obaganyanga ng'agobaganya ekyonziira kakati ate eddiiro yange. Tova mu ddiiru naawe. Maama kino ekintu gw'okisobola wekka. Mama naawe. Mama naawe wekka. Oyinza otya okudda ku bintu by'olimu ebintu ebyo. Saagala nze saagala bintu byakuntabula saagala kukuntabula. Mama. Mama oyita wali. Oyita wali. Tolina byonnyumiza. N'olyoka olekaano ekikazi. Obwenzi bw'abasajja obubadde oyita wali. Wano tuula. Tuula wansi. Tuula wansi. Tuula wansi. N'olyoka ekikazi wano eno. Muyaye Mubbi n'alyoka akwata omwana wange n'amutwala n'amuwamba. N'oletuleetera malaaya wano naye oyina amagezi. Wali oleeta ki obwenzi bw'omusajja obubajjudde ensajja gwe talina magezi. Kiki? Wano wakatanga omwana omulenzi maze omufuna ogenza ozunga ekyakulesa omukazi omusirusiru ng'oyo kiki? Aliwa? Aliwa? Kati kano wakafudde kaguli nti munyigira wano ekitooliro ate nina kye neewuunyiza. Kizibu okulaba omukazi omulungi ng'anyiize. Okimanyi nti kati wadde onyiiga otya weekolakola penna era obulungi bukulemeddeko. Obulungi bwe bukuluma kakati. Ofuba okulaba nti onyiiga naye oswadde. Omuntu omulungi tasobola kubijja. Nkubuulire okuggyako nga mpozzi oli akukubye n'ozimba buzingi naye ate gwe kati ne bw'oba bwereere osigala oli mulungi. Kale kyakulawuzisa omukazi oli gwe wajja ozunga naye omuleete wano atuke n'okuwamba omwana kyali kinga okimanyi ndi mulungi. Bakugambye nti omulungi omuteekako ekintu era nali njagala kulaga bali nti nno era gwe obasinga. Era mu kubasinga kwabwe gwe oli wano wagenda mayiro mmeka era wano waabulawo omukazi mu kitundu mu masaza mwabulamu omukazi akwenkana. Lazima walina kudda maama Mazinga maama we yakwekuula. Nze nno kankubuulire kabindi. Vakoli mama wange mama eyekambuwaza omanyi abantu bakusomera ku bukadde bwaliko akaddiye ate n'ayomba abijje ye yenna yenna. Pozi gwe nina kye nakwewuunyako Katonda era mwebaze nnyo mu bintu byonna bw'obanga oyimiridde mu maaso ng'osaba Katonda mwebaze ekintu eki kukutonda ng'oli mulungi. Omukazi omubi tatama, omukazi omulungi tatama nti oba nkuta okoze ekyo nze sirina kye mpulidde. Omukazi omulungi ng'alina ky'akoze kyonna kyonna oba oyagala bwagazi asigale ng'ayongera okikkola. Mukazi tanyiiza. Mpola mpola kakkana. Kati ogamba ndi mulungi. Gwe wenkanika. Kakati gwe kati lwaki wali olese queen. Kati ki ekyamukulisa ng'otokimanyi ndi mulungi. Mama Mazinga saagala kuddamu kuwulira kigambo queen. Oyo mukazi oyinza omuyita queen bw'afaanana. Ago wamututidisanga nera queen queen queen. Ani akugamba? Tobiddamu. Ate kati lwaki si kiddamu? Ekyo ekigambo nina okiddamu okiddingana. Gwe tokimanyi nti abasajja ebigambo tubyogera mu opposite. Nali mbagamba nti nina queen ntegeeza ggwe. Queen bamusiba. Naye nola kati ebyaddala toddamu toddamu yadde njagala onkakase tata Mazinga toliddamu. Olaba ngenda nakufukamira neno ombuulire mazima ddala. Oliddamu n'oyita omukazi yenna mu maka gange. Saagala kuntabula naawe nga jjawa. Tokiddamu. Mama Mazinga ate kati nkuwooninga. Nkuwooninga. Ate omponinga ng'ogamba nti ogenda kuleeta abakazi balala ki? Nedda. Saagala kuddayo kuwulira kigambo queen ng'omala gakiteekako ku muntu afaanana ng'oyo. Erinnya liryo naye oli ndimuggyeko. Mpozi kankasi kino. Erinnya lya queen ndimuggyeko. Ebitiibwa manya nti nze mbigaba. Oli nkimuggyeko nkiwadde ggwe. Mpozi mu kino njagala ate okimanye gwe queen ate sikyogeddemu opposite kati nkyogeddemu reverse. Enta Mazinga kale bulijjo bannaye bulijjo mpulira obusungu nga mpulira kinnuma. Nze mukyala mukulu nze nina abaana kyokka ng'oli ng'okikiza era queen era queen era nebuza lwaki nze tompita kati nkugambye nkubye reverse kati ekya queen kiriwa nze queen si ekyo kyokka nyinza okutuma queen naye nkoma kujja queen ensi yonna yonna eyita queen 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 gwe Queen Elizabeth ate Victoria nze yes sikoma ku ekyo kyokka Queen Victoria Queen Elizabeth the 16th Queen Amino. Tata Mazinga kyangu nkugambye neyaza nnyo wali olinda ki ate bakipapira ekirungi bakipapira kati bujo ki toŋŋamba naye bannange naye olaba olaba ziriwa bwezibakyusa yitawo zigere tawo tuka bajjeri zideri bwezamu zitawo zitabulaga zina bigere era zanabyeko siba tazisula wansi zaheza zanako nezikola bwazzaye bulula dali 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 zino zizigali tezigenda afande senga ze twagambye kino tobeera wala twagambye tubeera wala kale oba ebyo mbitudde nawe nenda jangu kwata kwata nawe bwotyo omuntu zaza naye nezigenda wazisobeddwa nga leero zinyumye nze zigala kunonyereza misango yo bulungi ngoyo sakugamba nawe nziganya okwekunya kale tata Mazinga gwe naye mpena mpena nawe nedda akapira kakali ate tulekana mwana tulekana nnyo ate nno bw'azuukukira buli naye badde wano Mpena. Tosembera. Naye naawe onkooya. Mpena. Tata nazino. Gituuseewo afande. Yinza nagazigana zinonyeza ko zigenda waka tezimanyiiko. Ngenda waka. Zigende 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 zigende. Zigende. Zigende zisanyusa nnyo. Ngenda waka sigenda kuda mukubera mukomera. Taata nyumya zikunyuma nga zakuyoleza zikumya. Mweraba. Zikubirako bayi. Ngenze mweraba sidda. Zigenze. Bana. Zigende. Kati omwana bamulabye. Mazinga. No, mazinga agana abantu ba bebe. Ate sukuka onomusitula ate omumanyi. Nawe ndeka. Temuli kutiisa. Twala eri ngate wangambye mbu nno njagala nze naye kingina esembere eno. Mama Mazinga nawe ate ki ekindeetera? Mazinga. Ya Queen wali nzijeeko. Sorry. Queen that. Nedda. Obadde kumpi. Obadde kumpi. Abakyala ekitulemya bakamukwano kirala kateera tetwagala kusumbuyizibwa twagala mirembe mbakyala era nga tulina essanyu. Mazinga zalabika dda ne tuzijja ne tuziwa ne maama waazo n'azitwala. Bannange ate nze nga muluddewo okunta nga mwagamba. Senga oyagala buli kimu kyawonera ko ne yamaze dda okujjuza fayiro yo. Afande Ssentongo. Yabireese byonna biri wadde eno mpozi wajja naki? Naye ono tebaloga muloge bannange. Kaakati bwe baba tebamuloga ddala ddala kiki? Ate kiyinzika okuba omukyala ono yaleese ebizibu awaka wano. Kubanga wano sitwalina bizibu. Ugamba abaana nga tebawulira. Daba yawasa omukazi amusinga emyaka, mukazi musajja, mukazi mukulu, emyaka 35 owasa otya omwana gw'omwana 12?